akagambo manyo dance okona kona mutapo Atemwe mule mutya tuli bulungi kayunga ali atya jali eranga vomulira jali bwatyo watandika okubera owamanyi nnyo ku internet abasinga ne bakuzanya muko kibandise comedy naye muluzi eno bazita meme ebyo byo enaku zino bifollowing kuba nalaba kuba na amasimu bifollowing ale byo tebingana nnyo kubera ku kyendiko kubanga tebimenya mateeka omulimu guno ogw'okusoma ebirango ku Baffu wagutandika ddi oba kitone uko kusoka simulimu uko uko kuba nti nali nzewe kuba nasomako kati nemba ngate ne bwino musobola kati bwe banga nsoma ebintu ebyo natandika mpola mpola nga kuli kafudde ne bampa okusoma oba kutegeeza bya omuntu obulumbwe embeera gy'abaddemu obuzaali bwe biki nefuna obumanyirivu okutuka kati nakagukolera emyaka obuweereza obwo nakabukolola kubukolera emyaka ngeena Emiaka ngeena. Gwengo muntu omulabi ayagala manya oli myaka emeka. Myaka nkaga munana. Yeah. Myaka nkaga munana mumpimpi mofunidde erinnya mofunidde tutumu. Kino kitegeeza ki gy'oli? Nange nkyewuunya bwewuunya kubanga myaka nkaga munana emabega yonna ne tutumukira mu myaka nkaga munana. Yaba kitegeeza nti nga tonnafa towevu magwanga. Bantu bangi tulabye bazze batandise okukozesa ebifo bino ebifo bikuyita nakulako ne mu nnyimba z'oluyimba lwa gravity ofunyemu mu bino oba bakuwaayo buwi sinaba kufuna munywera bampaayo buwi naye kati bwe kiba nti kyetaaga kufunamu kino kyekiseera kubanga naawe atakiwogedde era oteeka okukituya nti sikufunamu bufunyi naye okuweebwa okuyambibwa bizibu ki by'olina nga ggwe weewaawo kati wakola erinnya mu by'okuba nti nno osoma ebirango bizibu okusingira ddala kati wano we ntuuse ntambula Ntambula, ya. Ntambula. Eche simu choba chigonjola. Eche simu choba chigonjola. Kani nyumba wembanga antunula, aja gonjoka. Na eche zibu, ntambula, mbisigade. Kwane TV jina, lisini na njidina. Amasanyalaze go. Omaerua gugafuna nge nyumba wedi. Eche zibu, na eche zibu, kati kukwane wentu use wana. Ntambula. Waluwa nesonga zina uli yako Kampala na inga zali kayunge yonti kasta wafune erinya na obera wama nyo ku interneti omuchale yali yakuno bako yako mao well agama uli letegali matufu waluwa nesonga pazi chiri nti yali kumpi na ange ukwango uliye ya nova uliye ya msigula baamu kusigula kubusiguzi baamu kusiguzi na mjewa no na mtu wala wali akati walaba yo mchala ba kusigula kubati yo mkazi kusigula Nawe banyizo kusigula kuwa doli muto. Omukazi esawa yonawa bakazi bali kyenjebo bakyuke esawa yonna. Okay. Yes. So ayagala kudda kubanga ndaba to ofunye ne chimiyola. Ate kati watu sene bwana ayagala nza ate nyizo kudde mabega kututambula ngango dda mabega. You go forward. You go forward. Yes. So kati mu byaddala ono mukyalawo oba muina akabadike muzanya kubanga tulaba ngo mukyalo omuvubuka emyaka jyo ginasobola okuba ng'otayiza omwana ono. Well, Sijia gama tikabadi na ye, niwe kuba kumuta iza nsobola. Omwana omuchara omoto, mwumpi nguenda banga sile queen. Ovala mali ya Jemba, ovala chi? Sina Jemba, sivala mali ya. Oya gala chi? Jemba inyini. Omwa gala kochi Jemba. Omotu nolida Jemba, omwa gala kochi. Gwetulemisa ate nzo kuva ko wanu botandika ovugambo gambo obumbwa omwagala kochi gwe bakwagala kochi dalina mukazi uwo mbade sina wasamuze yewe gayadi tidanti muzeyi Jemba bichi bimusiza because kati obudde buno celebrity ngawe bamulaba yes
anyway mzee Jemba simwagala konti sente oba simwagala ko ba celebrity bwe just mwagala yenga ye omwagala yenga ye ye mkwano good that is good ayagala nze ngo omuntu so si sente si celebrity no oba tokiridde nnyo wansi wa kuva ku myaka nkaga mu munana wakiri wandisi bidde nga mwatana oyo atenze nzene oli anjagadde nga amanyiti nanga ndabandi akugambye ayagala nze ngo omuntu era njagadde nga amanyiti emyaka giwanvuye ngo oyagala kukola muke ina mukanugu kiki sina nugu kikatino kivuye kogenda ku kirala ogena mwagala n'ebibye byonna byonna muzee yono nye mwagala n'ebibye byonna byonna because omuntu wakutunuulira oyina tatu gwa mulese ne masaji bali bakulese wali okozeko masaji bukyango obawo muzee ati labo funo mwalo mutongo oyo nga ayagala kibeere ya nsonga lwaki akikoze kibeere kibadde kiti experience eyo sijja jikugamba wabula gwe gitunuulire butunuulisi asiri ayolesa mubiri kati naji kunyonyola nti okutuukuva wa kutuuka. Ulido tianga ba kunyiga magumba. Comfortable, mbade mfulia comfortable. Si wadeo kuna vuzibu wa nanti ya magumba, maluade machi. Si wadeo onkeka, zimbade farm. And twins over there. And energetic. Yes. Twins over there with you mani bitula zi pulesa. Si wade, ilaba keveranga pulesa simulina. Alusa simulina. I am numb. Well, okaka sosoro tuala mwakade wa mzee Jemba. Garage. Chachigano kumutwalayo. Enwe katika mbagambe chino. Omanyo mkwano si miaka. It is just a number. Ne wabami, kastaba anga akusanyu, saa kufaa, kunga emirembe joo jifunira. Chechi wa chigana. Tewali. Anaso volo kube zao mzee ya veda kayunga. Gweche manyi tova kusalama road. Ganange mujaja kusalama road. Ngomusengulo kuve kayunga ngaje kusalama road. Chechi wa chigana, sente webao. Atebo yewa anagamba kutwale kayungo olime. Olire dova kumusama na masaji bichi. Ne salama. Oyo kati si yalima. Nange mfunye manyi nti talima. Ale nange standard yokumuzi yalime. Sije ndiko. Oba gwe kyoliko. Ebibyo bya pa. Ekya so mugenzi muku ngombezi kuba. Ekya so mugenzi nze kyenda ba. Ekyange si kya kwepikira. Ekya so mugenzi kyenda ba. Butefu ako. Sio fibiri bya mugamba nti ate kine butefu ako. Oyinza butefu ako mu ndia. Oyinza butefu ako mu ndabika. Oyinza butefu ako mu byonywa. Era kuba kufa. Kuba kati nze byenywa tebizimbya matama nga abalala nti ajja kubala. Wali onywedeko ku walagi. Era y'ensonga lwaki olabika bulungi. Baba walagi bazimba amata. Wano sinalaba wono omumunywa wa walagi. Ate aluwa. No. Oyo enkula that is physical appearance. Enkula yeyo tanywa walagi. No. Ate aliira mu budde. Ekinjagaza omwana oyo kundabirira nga ndiira mu budde. Buli kye neetaaga ng'akimpeera mu budde. So si kulwawo nti kakati abeekayunga gye bali bendeseeyo kusaawa eno oba ziri mmeka. Tanabana kulya kyamisana. Naye ng'oyayinza okukituusa nga tannampa kyamisana. Obulamu bwe obukyuse butya bukyanga ojja mu kamera n'ofuuka. Kamera ng'eno oba zonna. Zonna bukyanga ofuuka kale owetutumu. Kakati gwe bw'ontunuulidde olozanfu. Kikyuse nnyo. Okuva w'embeera kubanga. Ojja kuddayo obuuzeeko kisaaki kuba yeyandabako nga tebino tebinabaawo. Wejjusa emyaka giri emikadde gyonna gy'otabeerera sita. Era nejjusa nnyo nti singa nali nga ndinga gwe myaka singa kati okutuuka wano singa ndi wala nnyo. Singa natandika nga nenkana nga gwe simanyi myaka gyo naye nituuka wano wendi mu 68 singa ndi wala nnyo. 68 biki by'osaba Mukama akuyambeko nga ofunye ekijujulu mwana muto wuyo myaka 23. Okay, kati ku wano wendi bwenfuna ekijujulu nga kino. Yali njagala mbeere n'omulimu ogusinga emirimu emirala gye nkola. Sobole okukimezesaawo nga tekijula. Kubanga yagambye okwagala si myaka wabula eneeyisa n'empisa y'omuntu. Oyagala kusuulawo omulimu gwa birango oddewa. Si kusuulawo mbira. Niwe mbeera nga ndi mu dduuka ddeno oba mu supermarket. Sobole okubisoma. Kubanga eri kugamba nemba nga nsomera. Omuntu afudde olunaku lumu nengera nenziika nembisoma nenkomawo. Omutima gwo gwaguma bugumi kubanga gwo kukyala obanga gwe buli afa gwe bayita. Oseka ki mukulu naawe. Damu ekibuuzo tuwulire. Omutima gwaguma bugumi oba omutima okuguma gujja na myaka kubanga bw'obanga gwe beesiga ku kyalo nga nti gwakola ku by'okufa ebiraamo byonna. Kiba kitegeeza.
When I come to Somero, I call it a debating. I was a debater. Kati bw'obeera nga wa debating mu ssomero. Totya bantu, totya kiki, solo okuyimirira mu bantu family, era n'osoma ebintu n'obanga tokankana. Awo we bandabamu ekintu nze sirina kyente, ka babeere bakulu batya mbabeeramu n'ensoma. Gravity omutujju yakuwa ssente mmeka mutusimbudde? Gravity omutujju. Kangambe ekyo kyama kyange sijja kyogera nti yampa bw'ati. Naye ng'oli musanyufu. Sasanyuka mukiyitiridde naye ate nasanyuka mu kubanga yanteeka mu kye nali sisuubira. Kakabeere katono katya kale nali nasiima. Ani atampa? Yeye yampaayo. Okay. Abantu ku kyalo bakulaba batya? Bakadde banno ku kyalo? Kwa gamba abantu mu byalo balina. Ddala bakadde banno. Abantu mu byalo balina mentalities ez'enjawulo. Waliwo abakirabanga kibakwasa ennugu. Abalala ne bakisanyukira nti kale kigende maaso. Bonna tebenkana. Ab'ennugu bawa nsonga ki? Ab'ennugu bayinza okuwa ensonga nti baagala osigalenga bw'oli mufaanane bw'oba sikulumayo y'ennugu. Yes. Abayimbi obategeera bulungi era ani akusingira kayimba kikowulirizaako naye nga tetunagenda ku ekyo nkulaba n'empeta zino ey'omwana w'omuwala ogenda gyegiteekawa ku zino empeta. Zino empeta is just a decoration bwe kiba kugattibwa zino zivaako eri ebeera wano. Kiwedde ekikyo ky'obadoononye. Abayimbi obategeera kyenkana ki? Sirina nnyo bayimbi be ntegeera nnyo wabula nze mbawuliza nga bayimba kati nga Gravity bwe namulaba awo n'ennyumirwa. David Lutalo abayimba nnyumirwa. Walukaga yantadde ne mu luyimba tanantuukirira. Naye kikyamu nnyo okunnyimba n'okunjogerako nga tomanyi. Ate lwaki kyamu kitya? Kyagala omale kundaba nga gwe bonge nti njagala ko akafaananyi. Tomala gabiira eri n'onkuba kafaananyi. For formality. Kiki ekyo? Nange njagala ayogera ajemba misa jemba naye nga annyimba nga ndabyeko physically era mu mugamba jja ndabe wendi walukagga so sikunteeka butesi mu luyimba nga bwayimba nga tandabanga nako oba ayina essuubi okujja mwaniriza kyekyo abamu bagamba oba ayina ogifudde business nti wafunye ne manager kituufu oyo mwana wange wawaka naye ate siyinza kunoonya manager mulala ng'omwana wange waali kuba yamanyi bwensula yamanyi bwenfaanana era bwobozi ayinza okugamba taata waaliwa nti ali wano ate nondoowebweru alina n'ennugu ng'omwana wange waali oyo ye manager wange mwana wange omwana ng'omusuddemu abaana abato omwana omuto musuddemu omwana omuto oyo ayina omukyala we ate anaabeera yeegomba kikuono abeegomba yoyo ng'omusanze talina jangu nkwekule bagenda mu lusuku mu ttooke ebyo oyo tabirina ono taano bengaoli bwe yanoba atanoba ki nga mbeera mu mbeera nnungi oyusa abamu banoba olw'embeera embi nanoba simanyi nengeza bugeza tabamu banoba olw'embeera embi bwatyo naye bwe embeera bwegenda erinnya kale akugambye nti tayagala bintu naye n'embeera ate bweyitirira nga nawe omuyisa bubi abigatta n'agenda toonobe nga muno bwe yagenda It will depend. Kijja kusinziira. Ne mzee olabi koli muyivu nnyo wakuma mu class. Muyivu nnyo nze nasoma 1976 nekola Tembuleji Certificate of Education. Ngegatta amawanga asatu. Uganda, Kenya ndi Tanzania bwe then yali ayitibwa Cambridge Certificate of Education. Eh ne mwe byamwe mubikeberera wano ne bimala mwezi gumu. N'abasomesa ne baba lineet ne babakebera kwera nti oyise. Ffe twakolanga physics ng'oli ali muzibu oyinza n'okumugwa ng'ate omumanyi nnyo. Naye oyo ne byamu. Wali oyagala kukola mulimu ki? Siina mulimu nnyo gwa maanyi gwe nali gwali badde biseera ebyo kutwaliwo nnyo kumanya. Naye nze mu biseera ebyo nali njagala kuba musomesa. Kati obudde buno oyagala mulimu ki? Gwonna ogubeerawo ogunsaanira mu myaka gyange bw'ogumpangira ngukola. Nawe ng'ogugureedi nti emyaka gino gisa omulimu guno gusaana omuzeeyo ku myaka gino. Ne bw'onteeka mu ofiisi yo ku birango mbisoma. Ogambye oyagala mmotoka, oyagala mmotoka kikula ki musolo otambulira n'ekyana. Emmotoka yonna oba pulimu oba ani njagala. Era zeezo emmotoka zezitambula. Naawe nga kw'ojjidde olowooza otambuza bigere? Jjidde ku piki. Era ne pikipiki naye kiba kidduka. Eggaali ogikooye? Eggaali ebatu. Oba era ngivuga naye eba tekyansaana. Nga lwaki tekusaana? Gwe wazaalibwa omanyi okulya? Wazaalibwa omanyi okulya ddamu kibuuze. Yazaalibwa tamanyi. Naye kati tolya? Alya. N'abantu bayiga buyizi. Tosanga yasinga nze nga wakyenda ng'avuga. Baasi ekyo kimenyewo. Gwe leeta buleesi mmotoka. Ogambye otya? Kukya mmotoka. Kukya mmotoka. Anti mugambye akagaali akakooye. Akagaali tekasobola kuva Kayunga paka Kampala. Omuntu agamba nti weeteze. Ku myaka 68 nja kwetegula
ibyo kwetega biveko njya kwetegura ereyo njya kukitegura kitimba kyogamba nti weteze njya kukitegura cyonwa bneteze njya kukitegura ki kwetega kuveyo mbere bungi yoyo Mzee Jemba ne Mzee Jemba uno mwana gwetegede omubazeko gwe yakulema bulemi olikolete mwaka kenu gwe wamuno yakulema bulemi ne wamufunide ku smartphone alwa abakati te baba kwanira go manye banga lyentambude nayo go mulabye bulabirwa kuba tuli wano omwana ina ne tatu muzi lwakyo genze nnyo mu kintu ekyo ntansi nsibula ngende nawo sibula nze nsoka nemze yo ina maso gati ate ah gwe era gwe nakutegedde byembi nemze yo kozo otyo kuma omubiri ebanga lino Ntina kugambye bino kwefaako mu byenja ne byenyambala ne mu byenda. Boba tuwefuddeko nawe wasa tuobabiri munano obeera ng'omukadde. Yeah. Naye okoze ka maso Mzee. Oyina akanyama buli wamu. Obugambo obusemba eri Mzee. Obugambo obusemba mu gambo obugambo bwalaavu. Mama bebi wange tofaayo oba oli mukulu oba oli muto nze sifuddeyo. Gwe gwensiimye abalala bonna mbeesonyi. Mama nange kyengamba nsaba ogume emyaka si kye kikulu ekikulu nkwatagana nambeera na neyisa tujja kubeera bumu anti rufaza not tabe byapa byo mwanyizo ate ebyo byonna bye bireeta obugagga bibaki nga biri muye mu mikono gye bijja kuba mu mikono gye byebyo bannange kufa nti bakukugerera bwe kuti nyinza okutuuka ne mu myaka ekyenda nga nkego food bwekyasse omugenzi buteepimira naye ate ekyasse omugenzi kunze buteefaako tweyanza tweyazeege